KITALO, omugimbi amanyikidwa nga Lady Grace AFUDDE. Welcome to my YouTube channel. It's your girl Latifa. Mukwano gwange osibyo kya kansubire nti oli bulungi omukama akyakumye. Nkwaniza ku YouTube channel yange eno nze naawe. Gwe ya subscribinga okola kyamanyi ate gwe atanama ku subscribinga mukwano gwange kindly subscribe our YouTube channel, turn on the notification bell, like, comment, and don't forget to share. Alright, mwana mwala amanyikidwa nga Lady Grace eyakuyimbira Laila wamu ne mwana mlenzi Aizon T mukwano gwange Grace afiridde mu kabenje ekiro ekikeseza olunaku lw'olwaleero. Nkigambibwa nti yabadde ayinayo sho era nga babadde mmotoka ne mwana mlenzi Alimpa era nga n'Alimpa ssaawa zino naye embeera yembi akotuse amagulu era nga ssaawa yonna atwalibwa mu theatre okubanga alongoosebwa. Mubadde munabantu abalala omubadde kojja wa mwana mlenzi Ronald Alimpa ne mubeeramu omwana omulala amanyikidwa nga Kabuye Saidi wabulanga naye talutondedde mwana ne mubamu omulala amanyikidwa nga Maziga Bowa hai naye nga amisinga teyalabise era nga ye akyanoonyezebwa n'abalala nga bo bakyapookya na biwundu. Nkigambibwa nti babadde bali mu kugenda esemuto ku show emu era nga omuyimbi amanyikidwa nga Hassan Ndugga we yabalandingiddeko nga ye yabadde ava ku show yennyini gye babadde balaga. Agamba nti yabasanze nga bagudde Kabenjje era nga abamu babadde bagudde mu mazzi kubanga wabadde w'engeri y'omugagga w'ebityo era nga babadde abamu bakunkumuse kuba Akabenjje kabadde kamaanyi. Hassan Ndugga ategeezezza nti yabakunaanyiza omukomo era nga abantu bonna babadde naye mu mmotoka yasazeewo n'abaleka ku kkubo bambi asobole okuba nga dusabano abafunye accident mu ddwaliro. Ekigambibwa nti we batuuse mu ddwaliro oba we yasookedde okulaba mwana muwala Lady Grace yabadde nga alabika nga AFUDDE wabula nga bali mu kkubo okuba nti bagenda yalaze ku sayini eziraga nti munnange akyali mulamu era nga agezaako okulwanisa okuba nti etafa oba nga agezaako okulwanirira obulamu bwe. Nkigambibwa nti mwana mula Lady Grace olwatuusiddwa mu ddwaliro yateekeddwa ku oxygen era nga yamazeeko essaawa ezitali mpanvu nnyo era bwabadde bukya nga bungeera nga sorry nga bukya busaasana osaawa nga 11 bwatyo mwana mula Lady Grace n'asika ogw'enkomerero. Mane tusaasira nnyo ofamire ya Lady Grace n'abantu abalala AFUDDE kuba kigambibwa okuba nti bawera abantu nga basatu abafiidde mwako Akabenjje era tutuusa okusaasira eri famire z'abagenzi mukama abagumye era emyoyo gy'abagenzi agiwumuza ekisa ate era ne tusabira n'abo abafunye obuvune obw'amaanyi mukama asobole okubanga abasusa mu bwangu basobole okutereera. Yes, teweerabira ku bwa video yange eno ka like mukwano gange sharinga video yange eno ate gwe atana subscribinga nnyongera okujigiza subscribinga era ogenda kubanga omanya details endala omugenzi byanaba azikibwa naye nga ssaawa zino akyali mu mukyale.